Butelev, mkutu wa Uganda Biogere, yunajesimu kwa tinga otugoverera, otulava, mkulimbera yunayona, mkwanidiza kwenye nate Muganda wange, once again, mgeza kwa tinga tugoverera, ensonga angubino kwa tinga etambula. Wekugamba nti Uganda Biogere, omvala kugamba nti tulinawe, Biogere tulinawe, tubako na chorekayo, kekano nzikiriza sebo ni nyavo, kusuru kwa tinga kutusa ako embozi. Egeno tambula ebange deneko eri abo abajugoberera abadibajugoberera ku embozi yo mukafunda inside the situation room ku chenda musavaka siri sasa tufe mu Fred SM program enu je dembe buli kaungezi Monday to Friday bade bajifuna na ye nasubiza eri abangoberera nti bwegwera yo bweti kumpewo abali bajifuna oluvanyuma mugena kufuna omukisa na mokusukwa tinga mugira bako sako nokujulira koko live wano ku Uganda Biogere YouTube channel. Kubiriza subscribinga ne kubiza okusharinga ne kubiza commentinga. Sako nokola chonne cho kubonyesa enjiri ya Uganda Biogere munzikirize basebo ne banyabo. Ngenda kutwala koko eri abaliwo ku mukolo ogwembaga. Sako no mukolo ku kwanjula. Yidi Aminda da awasa omuchala manyidwa nga Najemba Amini Madina. Yali mchala wa Idi Amin Dada owokuna. In fact yomu kumchala eyafunisa Idi Amin Dada ekitiibwa kya Ssaalongo. Ebyaliwo byonna byonna tubirina. Bino byabikunyumiza ye mukulu wa Madina Najemba ono mchala manyidwa nga naka byali saidi za walirini na mambe mkono mkolo wegwali wakati umaka gwa 1972. Bina byabererawo. Anda Idi Amin Dada nafa enakuza omwezi 16 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2023 wakati nga tujjukira emyaka 17 kyanga Idi Amin Dada afa gine emyaka gyawera nga 16 omwezi ogw'omunaana omwaka guno gwennyini gye wiiki nga 2 emabega. So bino byogenda okupate ng'owulira batunyumiza bukya Idi bwe yasisinkana ne Madina okutuuka okola embaga n'okutuuka ogenda mu buwanganguse byona bifuna wano negatako Simba ku Simba Simba we bulamu kakati omuyanjuli jajja munyaka obeera ku Simba olobulamu emboozi y'omukafunda neewolokoso lwomukaaga era netumwagala kati nze matini amayeko kigongo Boyagoba ndira baganti mudeyo abantu bafuna kasente no sebo mirimu nabone batani ko gifuna kugamba ebyenfuna abayindi babivaamu ataba nabaduga vune babikwata bayigokola obusubuzi babuyingira obwali bwamidwa baki abayi wano kubayindi gwo kimanyi wano wali webibuga byonna bine byetoloddwa obwo byonna binaga bine bitulinaanye nagya bingi nagalama
nga bayindi beereere ngera balinga bulaba oba kye kyaludde tugabita kiti kye kyaludda bugina obwenvunza nga yaludde obugina mama mama nga gomuntu gavuna okutambula bwoti mu tawuni eyo enaggalama nga bakuwandira amalusu abayindi nga abaana bakkuba abaana babayindi nze olutwasomera omujiji enaggalama nga okuyita mu naggalama omwo nga tusalinkiriza eno naye bwoyita bwoti mu tawuni wakati tu abayindi abaana ate bali tebabagambako ensi yali wala naye bwe yabaga ti wi mugende badduka buno bayingira obusuubuzi bamaluma bajjukire Haji Maluma siko okutandika okufunda ku ssente abo Haji Maluma abo bonna tebaddanga mabega famiry zagaggawala by then kuba bwe bayingira bagenda ne bayingira e Nakasero wabula bo olw'okubeera nti kakati ensi teyaliiko nnyo bwannannyini buli awo nze mukulaba kuba bwe bajjanga nga bazimbanga ennyumba zaabwe mu maduuka era bazabanga za mabaati baati okusinga sizaali za mabaati jjukira kwegamba ennyumba yamabaati etegeeza nti oli permanent kakati awo oyinza okugamba nti bwannannyini wabula ba olwakubeera nti bajja mu ngeri ya businesses nga bazimbawo bajja kunywa nakutwala waawo webale kakati mulamwa muzeeyi ekitundu kye tulimu kyennyini nnyini omuwoleriza nga yagala okimanya nokufuna ekifaananyi ekituufu tuli mu kitundu kikati wano wano we tuli wano bayitawo nkonge nkonge kiri ku mukono Kalaji Road mukono Kalaji Road lwe luli okugatta okugatta mu Kalaji kakati oba obulayo just mayiro otuuke mu Kalaji kube mayiro wano waliwo mayiro 10 kuve mukono ziri mayiro 11 era katawuni kaffe akenkonge ke kali kakati nzeyi omuntu awuliriza ku ssaawa nga nze siraba mwanjuli yaki ekituleese oyinza omugamba lwaki tumunoonya mu kaseera kano nga tujjukira Idi Amin emyaka 17 kyangaafa naddala mu kitundu kino fe mu kitundu kino kutwalira awamu okay Amin kitundu kino kyali kyabutuuze bwe kyali kyabutuuze bwe naalongo tuddema omwami ani Kimbowa Kimbo wa Mkairi kitio Sarongo. Yali tata wano. Yali tata zala Madina. Madina nga kulanga. Mkamini. Atuuliriza sako natugoberera mu mbozi y'omukafunda. Wetuli ndoza watufu kutani kwa setu le mbozi. Nuhu kumanye vya five yona vya aliwo. Wetuliranyi atugambie nti yazali bomwami kitio. Ate tata wa mchala manjidu wanga Madina atatu gamanti ye tata yomu ye tata we bingi vya mmanye yuko echari wo nalo mkwali tiza kwa nyo kari sebo nisaba tuwa gire kwa nyo kari sebo si wabi sebo tule kutuzi ndo uza tulise tule kari njagala otubuze kwa awakuli tiza kwa radio Simba abali mbozi yomu kafonda otuwe ya njulide na kwa chanyo so kubala ba Ave Simba manga tujiuliza obudde ne tunyumira ebintu byonna byekola era abantu beene tujiuliza nnyo katundu kaffe era tujagala naye nga tubeebaza emirimu gye mukola ekitundu kino kitambula kitya kati embeera yaakyo ekitundu kuba emabega waali emabega emyaka egiyiseeko emabega twali tetulina masannyalaze n'amazzi nga nawo gakkekwa tugajja mu luzzi olidde naye oluvannyuma kakati omukulu ne babiteesaako oba mukulu Museveni n'atusindikira amasannyalaze abantu kati amasannyalaze gago twakagafuna era n'amazzi n'agateeka ku mukulu Kibuule bino bye twogera byali bya myaka ng'emeka emabega okubonaabona okwekwabirirawo okubira ddala emabega eri nga naami nitannaba kufa ni kabaka nga akyaliwo wano tewali masannyalaze masannyalaze gakomanga eri saidi ye mukono awo owulidde kati oluvannyuma nigagenda nigajja nigakomeye kabembe nga wano tewetinaki masannyalaze era amasannyalaze gayitanga buyisa okubaawa akutuuka ekayunga gayitire gayaaza nigagenda egayaaza tuka gayita buyisi gati ne mukalaji nigagenda naye nga katundu wano tetuina masannyalaze nga wegomba okulaba ku kativi olwo nga nkegomba nga yali agenda gatuleetera namusuubi nsanvu mu mwenda
ebisikondo byali maze okutusuulirwa wano akaseera ako entabuka nejja esabasaba neryoka etwalaani amiini musanvu mu mwenda twabiraba esuubi eryo ne liggwa baba maama olwo ne lukoya gaali gakoma kitundu ewaita kabembe nogende kaŋŋanda ekyalo kwete kaŋŋanda yali ekyuma kyabayindi abayindi baali abamajaani kakati wano twali twafikira ate bwe gatuuka eri ne gakomawo ne gajja ne gagenda mu kalagi ne gatuuka nakifuma ate abayindi baali enaggalama bo bagasikiriza ne gajja ewaabwe wali enaggalama kakati awo ne gabeera mu kalagi kakati wano tusigala nga tuli awo nga tuli mu nsi yaffe kizinga ebikondo mubirabako bivunda oba bino nabunonyi ebyo byavunda ate olutalo kubanga ennyumba eyo yali enetera okuwedde egenda okusibwa amasanyalaze ebikondo era emukuyegeza abiriira ogatuleeteragajja kulwenyumba enyumba lwakuba nti yali amuli nga bakolaki bagenda kuleeta amasanyalaze paka kutuka mu kalaki kubanga yali yamaka ag'abazadde abazaala mukyala Amini ogumukisa gwaffe ne gugenda bwegu musanvu mu mwenda awo nebitabuka awo nebitabuka emyaka negyekulungula ani abaddiramu nesuubi nemugamba nti twandiraba ku masanyalaze era gwali mwaka ki ekyo kya nnaku zino nnaku zino zino olowooza zeewala goyingiza nnaku zino zino nagano gwayingidde eggulo ggulo era owulidde bwe mwebaza wano nze nabaddewo wano wenyine nga ngassaamu kubanga ono siweewala ku nze mapya maama mukitundu kyaffe wano wangaddewo ebbanga kikati mpeza amakumi ana emyaka amakumi ana ebisinga byonna obirabye wano tujjukira omugenzi Idi Amin Dada myaka 17 bukyanga afa wembanga sikutakataganyiza kuyingiza na kusosonkola birala biki ebyokungulu byomujjukirako nga tetunakuyingira mu famire nti ayingidde mu famire era yafuuka owooluganda Amin Dada omuntu wokungulu ngaomanyi nti Pulezidenti Museveni andiko walako nga si wa famire kiki omujjukirako andi nzi mubiseera ebyo nali siri kuno mu kitundu kino nali ate wala gye nali nfumbiddwa yali afuga Uganda naye nali nnya ate simanyi nnyonyo kiyitidde ngeri omuntu wofuna abasinga okuva mu kibuga naki okuwulira ennyo kubanga radio zaali tezinnaba kukyaka nnyo twalina radio Uganda emu naye gye nalini nga tetulina radio ngogwe ngogwe kisangibwawo okonjeru kakati maama otandika okuwulira ku Idi Amin Dada nga gwe ng'omuwulirako nze okugwenda okuwulira nga ndi eyo gye nali gwe kuwulira nti ayagadde muganda wange ebyaddala awulidde wali tomuwulirangako anti nali muwulidde nti pulezidenti mukuwamba naye okutandika okufuna nawulira nti ki nti bote awambya kabaka waffe awulidde ebintu biwulira kati ŋŋenda okuwulira amuwamba akaaga mukaaga ŋŋenda okuwulira nti ate ki nti ate nti Amini awambye bote musanvu mugumu kati awo nagenda okuwulira nti ate ayagadde ani muganda wange ayagadde muganda wange netusanyuka mwasanyuka twasanyuka naffe ayagadde muganda wange mpuliriza tulina Nalongo Nakato ye mukulu wa Madina Najjemba eyali mukyala wa Idi Amin Dada owokuna mu byafaayo kimanyi nti Idi yawasa abakyala bali mukaaga omwali Nora omwali Mariam omwali Ke Amin omwali Sara Kyolaba omwali ne n'omukyotala atategerekeka bulungi naye nga naye yazaalayo abalongo then ne mubeera ne Madina Najjemba Amin gwe tuliko olunaku olwaleero wuliriza byemumuwulirako naffe byetuwulira ku firimu nebagamba nti omusajja yalinga mukambwe Idi Amin Dada yo musajja yasanganga abantu n'abakola buli kimu okutirimbula byetwawuliranga oba byetuwulira byetugezeako kwati atulaba ku firimu birala ekyo ekimu kyamujjira kati nga nti omuntu omu tabulako kaki
Kamogo. Abantu abamu abali batandise okumuyekera. Okumuyekera. Kati ye nakirowooza nti bwe nnaakola ekintu gundi bajja kutya. Bwe kukuba abantu bwe baali bamuyekera, amasasi wali nga ku ssaawa ya kwini. Abasimba awo nga wali amasannyalaze ebirime amasannyalaze ku ssaawa ya kwini yakatundu awo bali amasannyalaze mwe basimba ki abantu bwe bati baali bamuyeekera ne babakwata ne babakwata n'asala okukola ki tebaali banyanya bantu waliko omusajja ojera naye yali muyeekera bave Tanzania nga bazze nga boolekera okwagala omukola ki okujja okumuwamba eno era oyo ye n'abakwata kwaliko n'ababbi abaali ababbi obubbi n'abateeka ku gundi ku kalituusa awo ne basaayo epipa emabega erimu omusenyu n'ayita abantu mujje mulabe serwampaka mujje mulabe omubi mujje mulabe abamanyi abajeekera nga buwungeera bakusukumi n'emu abwe wakyo ssaawa ezo manze nabuddeyo nzize eno nali mu kibuga abantu baali okubba gwe kwebyo bye yakola ku mulembe gwe obadde okyatunyumiza ababayita mujje naye wagenda nali nkyali naye abantu baagenda enkuyatenenkuya kulaba abajje balabe ababbi abakwatibwa mu bikolwa ebyobubbi fransquad enkola yaliyo ne mawulire yabangamu ne babateeka ku miti ne mabega ne basibayo epipa amasasi galeme kuyita muki kulumba bantu nebabaleka gasirikire mu pipa wali naye ngeno bali ku mpagi babasibaka obukookolo baawera oba baawera baali mu kikolwa ekyo baawera oba sikyajjukira namba ba 11 people around there buli omu nepipa ye ne ku muti gwe awo kalituusi ngaolwabantu bagamba ti webawagati kwini lino lyenguudo egenda wa entebe akokalaundi awo abantu nga bawaga omusirikale sikuwaga yalayininga abasirika omusirikale abasirikale nibakwata emmu ne babakuba rapidi magazines tusalo yakolangaati bafudde ekyo nekigwa naye ngaekyo kyonna ekyakolebwa infact nze kulwanga ekirowoozanga okwali okuyigiriza abantu empisa okuva ku bubbi ekyokubiri okuva ku buyeekera nga yakawamba amaze okufuba nga awo kumpi nga bali olubana atera omujjako awo tomanyikakuba abayeekera webatandikira okuwagala okumujja nakolaki okumulumbagana olwo abayeekera abo bebaali aba obote kati olwo bebajja n'ekigambo lule mu lule gwemwawuliranga olwo bajja abobote tu beyagoba amaze okunanulako obote wano basinzire tanzania naye ngaemberebeza ennene okusinga yava ne ku nsonga ya tanzania okubeera nti oba erika ekitundu kyeyali yeyagala okutwala ekya uganda ekitundu eri ng'otuse mutukula ekitundu ekyo tanzania awo ne batufuna obutakkaanya wakati bwa tanzania naani nabano ne bakola obuyeekera ne babukola eri obote yolwo besa kitadde eri nenyerere awo nebalumba ensibo yagenda otugambye nti okuwulira tukiyite firing squad tukiyite ki okubateekamu babakuba amasasi wali oyingidde ekibuga owulira nti wali eri kiri wali eri kigenda ku firimu eri wali eraba gyolabako nali nyingidde ekibuga tugenda yugwe kakati we nali mpita ansula makindi era lwolugudo lwelumu kugamba naye ngaemmotoka ntonotono motoka mu paaka nga zakulwanira tezinakukola ki kuwera nyingi era emmotoka bwesimba otoba wakifuba toyikola ki toyingira kulwana bulwanyi owulidde okuyingira munda
ulide bwe mtu ate chokange basi we chirichi zaliwo ninge iraba ntu bachi banji ulide kati baula go lunako tunako gundi sawa wezi ti abasobola okulaba gende bakole chi balabe bali ku radio Uganda balangirira balangirira ku radio Uganda kubanga yaliwo ulide bakira libambala abantu ate kukera abamu abali wabewa wabewa wala bajanga kukera bichi abantu balinga milimu jabwe ne bakola kati sawezi wezatuka zigena zanzi azi wero ba 10 mwao buli omunga duka sibako byasibye kokola chi kutema misinde obuli atandikira olutalo aha munange nayenze nayita wao ngomu mukolo tikuna kutandika ingaba kugenda kutandika Aha. Ah, zeni enta me misinde ninga akoti wanawafira muloge. Tegeza aliyo kitegeddeko. Ngolo tolo danda kwagala muganda wo. Ngamwasiza. Ngamwasiza. Amulina. Wewe unya munoga mara ni twasenza muko chikacho bamula mu chikacho ono. Ayita na abantu baje balebenga battaba nawo. Awulide anti nga akwegamba kinga bagamba nti munako nako le kintu bunyi. Bunyi tajja kola ki? Ngo mwana uno mkwatira ngabemba nawe no mubonereza kati noli ya umulala yizo gambe gundi buyabemba bakola ki bamukuba bamukuba nange bwe nabemba bajja kola ki kunkuba na kino kwegamba kyamukozesa ngaye yali omukuru abantu bali mukola ki baba bonerire bali mukola ki ntwe zeyi kitiyo ngaye awulira atya Muzeyi gwe basenza. Muzeyi yimune mulali manje kiti yali aloza mutima gwe. Gwali mutima gwe. Ne yali wuwe. Nga nafe nze nange ndi wange. Oli ya musenza okay. Nomala. Kati gwe waloza ki kumulamu. Anti nze naloza mulamu ninga mayi abantu base. Lwaki kala ate yali base wakiri yali basibye. Ne waba siba obusibi. Nga wona akwato mwana nga tebe kam. Deto chinda. Naye kintu ekyo kutta. Kyo kyali kizibu nnyo. Era kyasanyalaza abantu kigamba iyo omuntu okutta ate lubona ate nga ye mukulu kale awo omuntu tebyayisibwa bulungi kati olwo ye muganda wo kati nze mbandi eri ntuuse nga mpuli amasaki tu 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 nga bano kitalo awo samanya byaddirira kubanga nali siki siri kumpi naye nga ndi wala Wanzi na yitawu yisi ni misi nde Uli de Ah, nani machini Wawe na uli yachi Misi Mbuli ya masasi Uli de Sama nyabia didida Uli de Wana uli ya uli kugawa ita ina kubini Natia kukodo kubida Nkela yaro Na lususa Kati nini jia kuna kuchi Ulala Kati njaga wakotu wale koko kuluna Muganda lwe yakuita na ganti twa tuli mu kintu jangonda biku no serengeta paka mu state house olulu na kwati watuka yo sagenda nali muzito asisobola nali libuto atugo kuluna ku mikolo atuja tuka ye nze bade njala kumanya oluna ko olutirwa tirwabira ko mu bulamu bwe miyaka dinaji ya wasiza muganda yo kuito gende ko gende ko ku state house obalabe ku ku nagenda yo nyambaji alirako Uruwenjagala. Wete kukamu. Yemu. Yemu na kati. Sira anji ya agira. Baja siji lanji jivachusa. Siji jivachusa. Enteve si yemu. Si ye stetawu si yemu. Yemuari. Na ye amakage gare kororo. Yemu wage na kakumu. Yenga agage kororo. Prince Road. Ye agage nga ye. Muganda o. Aha. Tebaku itakoko mstetawu. Mukumu wasa. Yalina abakyala basatu. Nina aba wakuna. Sala. Sala waluvanyuma. Sala waluvanyuma. Kati waluo ke. Waluo kamini. Waluo nola. Ni mchala Mariam. Mama Mariam. Bebasatu. Kati nikuda kwa Madina. Madina. Ni ingo ulo mkumuwasa. Yabawasiza wamu. Ngabali wa. Mtebe. Hey, mkolo gwari kwa masi. Yali mbali mnyumbe mu. Enakuzo mwezo sijukira. Nababira bana. Mukumu wa sabana. Nisi chajukira. Mwishonyiwe. Na yu mwaka kwa kujukira. Ede. Kati ya ha? Kati na abira na yu. Kati mukumu wa gala, mukumu wa gala. Ya mwa gala mgeje sama nya. Na nabira anga macho wange iti. Ya angu na gena kole ki. Kumu kufumbiru wa buati. Ulo anga mauli ya niaga kuhu.
Badu mu muntu. Olibera oliruddawo. Olunchali eri ku mfumbo gwange. Eri eri. Mhm. Enje ogabye enje ngogwe. Ngogwe. Joli. Oboli awo mwana jela ku kagali. Yali nya motoka. Najja. Watege. Tiwategedde nyo atubote nyinga ti ne bakuyita naku bundi. Jangu. Wa kuanjula. Wa kuanjula. Okwanjula kwe. Kwe kwali embaga.